Bobby Wine is my president. Yeah. Unless you kill me, I will say that forever and ever and ever. Yeah. We're not taking photos. I know. When you live in a state, the prison guard is worried about taking his No, you're not fat. Yes, alright. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza kulamusizaako nnyo. Kitalo nnyo ddala. Muganda waffe omulwanyirizi w'enkyukakyuka Waiswa Mufumbira afiiriddwako mukyala we mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Kigambibwa nti omukyala ono abadde ajja atawaanyizibwa oba awere ennemba n'ekirwadde ekya kkookolo ekimanyikiddwa nga ekya kansa. Waafiiridde ng'omwami Waiswa Mufumbiro ali mabega wa mitayimbwa gy'agenda mu maaso n'okuba ng'atemeza. Naye newankubadde abadde mabega wa mitayimbwa, omukyala ono abadde ayimiriddewo nnyo ku lulwe. Tujjukire bulungi nnyo ne mu biseera bya kalulu mu kampeyini yasigala ng'ayimiriridde wamu ku bbaawe Waiswa Mufumbira. Kati waafiiridde Waiswa Mufumbira ng'atemeza mabega wa mitayimbwa. Kibi nnyo ddala, mawulire ga nnaku ga ntiisa, byennyamiza mu ggwanga lyaffe. Oli ku UG Update Civic osinzira obba ng'otuwuliriza, gwe n'atannatweyungako, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere nga otweyungako. Kakati okusinziira ku information egenda mu maaso, mukyala wa Waiswa Mufumbira abadde amanyikiddwa nga Edith Katende Mufu wenjogerera. We tujjidde ku mpewo kyamaze dde okulangirirwa n'okonfamingibwa nti ono amaze okuba ng'ava mu bulamu bw'ensi. Information yafulumye essaawa 3 ez'ekiro, naye nga w'omanyi wano tuba twagala okonfamingira ddala kyekituufu, tusooke ate tubayisizeewo information nga terimu wadde kafuufu. Kigambibwa nti omukyala ono yamazeemu oba yassize omukka gwe ogw'enkomerero ku ssaawa 3 ku lunaku ssaawa 3 ez'okumakya. Waakonfamingiddwa nti nno ono abadde amaze okuba ng'ayitawo ng'assa ogw'enkomerero ku lunaku olwokusatu olwaleero, era nga badde ajja awera ennemba n'ekirwadde ekya kansa nga wenkugambye. Abadde mukyala musanyufu, abadde mukyala wa mpisa, abadde mukyala asapootinga bbaawe mu kulwanirira eddembe ly'obuntu, abadde mukyala mugumu, mulwanirizi, abadde mukyala omukolo gwabwe ogw'embaga gwagenda bulungi nnyo. Kansooke nkuwe ku mukyala ono osobole okuba nga omwerabirako, anememu kunyumiriza bunyumiriza, olumemu wulirako nga ngalabiza nnyanzi. Saagala omuwulire bulizi. Mr. President, nkuwa obweyamo ze mbaga ngikoze ate nyambiddwako abantu, era nga bwe nabagamba Secretary General ng'onyanjulira ensi nga Deputy Spokesperson, ne bagamba I'm going to make the loudest noise. Kati ku noise twavuddewo, embaga ewedde. We are coming and we are coming stronger and stronger than ever before to the cause. Bino mbyogedde lunaku lw'embaga yange nga nabirowoozezaako era nga mbitegeeza. General Yoweri Kaguta Museveni, it is going to be dark in the coming days. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sigenda kusuka wano, njagala kubebaza okumpa omukisa guno, njagala okubebaza okutwagala, mwebale okutubeereramu. Mukama Katonda abatugize bulungi naye abakyalina amaanyi n'embavu
tukyali wano tukuka pamoja. Mwebale ino, mwebalirira. Yoyo omukyala Edith Katende ng'ali ne bbayi Waiswa Mufumbira ayiseewo olunaku olwaleero ku ssaawa 3 wassizza omukka gwe ogw'enkomerero. Nkugambye ono azze awere ennemba n'ekirwadde ekya kkookolo nga kigenda mu maaso n'okuba nga kimucunya. Ne bbaawe watuukidde okubeera nga ateekebwa mu kkomera kigambibwa adde awere ennemba n'ekirwadde kino. Oli ku UG Update TV k'osinzidde okuba ng'otuwuliriza gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Okusinziira ku information efulumiddwa ekibiina ekya National Unity Platform kiraga nti nno omukyalo ono afudde essaawa 3 olunaku olwaleero. Edith Katende mukyala wa Waiswa Mufumbiro era Waiswa Mufumbira bbaawe wenjogerera kati ng'ali mu detention. Waiswa Mufumbiro amanyikiddwa ennyo nga deputy spokesperson w'ekibiina kya National Unity Platform era ng'ono gye buvuddeko amaze okuba nga naye akonfaminga amawulire gamutuuseeko nti mukyala we amaze okuba nga asika ogw'enkomerero. Era omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa ennyo nga Bobi Wine bwenjogerera amaze okubeera nga announcinga ku makya g'olwaleero nti Edith mukyala wa Waiswa Mufumbira abadde abatolinga n'ekirwadde ekya kansa era ku makya g'olwaleero avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kyagulanyi agamba afudde mu bwangu nnyo nga saa 3 zaakawera, naye ate eby'ennaku mwami we Waiswa Mufumbiro akyali mu upper prison e Luzira. Oli ku UG Update TV k'osinzira oba ng'otuwuliriza era agenze mu maaso n'okunenya ab'obuyinza okugaana Waiswa Mufumbiro muwa bbeiro ku request ze yagenda mu maaso n'okusaba okusobola okulabirira mukyala we ono Edith mu kaseera kamaze okuba nga ava mu bulamu bw'ensi eno. Mwami we Waiswa Mufumbira asigadde adetainingiddwa mu upper prison e Luzira ng'agamba ekyewuunyisa nga talina musango gwonna tewali na nsonga eyamusibya. Omusango gwokka gw'ayina kwe kulwanirira obwenkanya ssaako n'okuba nga awakanya effuga ery'obumbula. Ebibadde ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agezaako okunnyonnyola embeera egenda mu maaso. Bba w'omukyalo ono Edith ng'akyali mu detention akwatiddwa yasibibwa paka kakati yasabako ku bbeiro n'emummeebwa abalamuzi ng'agezaako okubannyonnyola agala gyalabirire mukyala we ono naye yammibwa bbeiro. Kati information efulumye ku makya g'olunaku olwaleero omukyala ono amaze okuba nga assa ogw'enkomerero nga bbaawe ali mu kkomera mu upper prison e Luzira nga bamulanga bwemage nga bamulanga kulwanirira ddembe lya buntu bamulanga kubeera nga alwanirira obwenkanya mu ggwanga lyattu Uganda. Kitalo nnyo ddala. Waiswa Mufumbiro saako ne banne bakomredi banne baapulayinga bbeiro. Enfunda nno eziwerako era bwe baasaba bbeiro bammibwa ne bagenda ne baapiiringa mu kkooti enfunda eziwera asobole okuba nga aliriizingibwa ku bbeiro.
ng'era ensonga enkulu ayagala aveeyo ateeke keya alabirire ku mukyala we kubanga yali amanyi nti awera ennemba n'ekirwadde naye yammibwa ab'obuyinza baamumma. Oyinza okukola ekintu okulumya omuntu naye nga tomanyi nti ate olina b'okosezaamu abalala bangi ye n'atalumizibwa nga ye naye obulamu bw'abantu balala n'obuteeka ku siteeki. So ab'obuyinza musaanye mutunule mu nsonga eno. Oba oli awo singa wayiswa mufumbiro ono yaweebwa beyiro, mukyala we yandibadde afuna omukisa oba ogumulabirirako ogulwanirira ku bulamu bwe mu kaseera nga kano akaseera mukyala wa wayiswa abadde amwetaaga nnyo. Edith ke kaseera kadde asinga okwetaagiramu wayiswa amulabirireko olw'ensonga nti ekirwadde kyabadde awera ennemba nakyo si kyangu era abadde ku rimandi bbanga lyonna ng'agenda mu maaso n'okukyagingibwa for unlawful nga bagamba mb'ono agambibwa mbu y'emu ku linki eyalabibwako mu meeting mu kibiina kya National Unity Platform ku headquarters Makerere e Kavule ng'ennaku z'omwezi 12 mu February 2025 nga bagamba nti ono yali azizza omusango gw'okubanga aconductinga unauthorized military style parade eyayogerwako eyakolebwa ku kitebe kya National Unity Platform nti eno yali y'amagye era bwali buyeekera era nga bagamba nti wayiswa mufumbiro y'omu ku baateekamu omukono okuba parade eno kyokka ng'enfunda ennyingi tuzze tulaba n'ekibiina kya NRM abawagizi baakyo nga bali mu yunifoomu za ovuro ng'eza National Unity Platform we zaakolebwa nga bagenda mu maaso n'okukola parade naye tulabangako yadde n'omu yali akwatiddwa era ye we yakwatibwa bino yabyegaana era n'apiiringa for bail ng'agamba ye bamusibako matu ga mbuzi muliisango bye boogerako tabimanyi newankubadde abadde mu kkomera yali yeesimbawo mu kifo kye bwannakawa omukyalo ono Edith ajja sigala ajjikirwa kubanga yayimirirawo eri omwami we ng'ali mu kkomera n'ajja n'amukampeyiniingira mu mbeera enzibu zonna omukyalo ono abadde tasaanidde kufa kati njagala mukulageko ng'agenda mu maaso n'okunoonyeza bbaawe akalulu nga bbaawe ali mabega wa mitayimbwa. Abadde solidi abadde gumite ng'agenda mu maaso n'okunoonyeza wayiswa akalulu. Oyo ali emabega si wayiswa mufumbiro wabula oyo Kato muganda wa wayiswa niye omukyalo ono abadde yeekomitinze nnyo okuyiirawo bbaawe omubiri ne bannayuganda okulwanirira enkyukakyuka. Nakugambye dda nti oli ku Yugi Update TV k'osinzira obba ng'otuwuliriza. Kakati nno wayiswa yammibwa beyiro yasalawo yeegatte mu kabinja akali mu opposition ka opposition supporters abagenda mu maaso n'okuwera ennemba emisango gye gimu gye babawaayiriza era ne bagenda mu maaso n'okuleetebwa mu Majestic Court e Kawempe era abagenda mu maaso n'okubeera nga balumirizibwa nti bagenda mu maaso n'okubakyagingako politically motivated nga babayongako emisango gy'ebyobufuzi. Tujjukira bulungi mu February 2026 Nakawa kooti yagenda mu maaso Nakawa waki nkugamba ojjukire nnyo mu February w'omwaka 2026
nakawa kooti yavaayo ne dismissinga ne separatinga neegaana nesazaamu okudismiss okusazaamu charges ze bagenda mu maaso n'okusiba ku Mufumbira Waiswa Mufumbira nga gibuliddwako jurisdictions nga tebiri mu mateeka byabulwako n'obujulizi naye kyewuunyisa yasigala mu custody eza poliisi. Kino nno nakyo kyali kimenya mateeka kooti kyeyakola oba buyinza kibakola. Era kooti yalabibwako ng'edinayinga bail applications ezizze ziweebwayo saako ne defense lawyers nga bagezaako okunoonyeza mukazi we obujjanjabi. Era prosecutor yapoozinga release n'agenda mu maaso n'okuba nga asaba obudde obulala okusobola okuwa beyiro Waiswa. Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'agamba ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform kijja kuyimirira wamu ne famire ya Waiswa Mufumbira mu kaseera nga kano akazibu. Tusigale nga tuli b'amaanyi n'okumusapootinga, tuteekewo n'essuubi. Mu kaseera kano akazibu tusigale nga tulina essuubi nti tujja kubivuunuka ebizibu buno olunaku lumu lujja. Era n'asaba Mukama Katonda agende mu maaso n'okugumya famire eno, naddala baganda baffe Waiswa, Kato, kubanga beetaaga obuvumu mu kaseera kano. Naddala Waiswa mu kaseera kano nga wenkugambye muganda waffe ono yeetaagira ddala obuvumu, omuntu amugumya kuba embeera gy'alimu. Gwe kiteeberezeemu oli mu kkomera, bakusibyeko emisango egitalina mutwe n'amagulu, tegiri mu mateeka, n'abaakusiba bali mu kubuyanga bubuyanzi, tebamanyi kituufu kye baakusibira. Ogezezzaako okuyita mu mateeka, osabye beyiro, obeegayiridde oba nnyonnyodde, obagamba mukazi we ali mu critical conditions ezino embeera z'alimu, gwe amubeererawo, gw'amanyi engeri gy'obadde omukola ki omukwatamu n'engeri gy'obadde omutwitingamu. Abasajja bakumye beyiro, oli mabega wa mitayimbwa, ogezaako kulwanirira ddembe lya buntu ng'ekibiina kiri mu mateeka okwopozinga gavumenti eri mu buyinza kubanga kiri mu ssemateeka w'eggwanga Uganda. Kyokka bakumye beyiro, bakubikidde nti mukazi we afudde. Kiki wandikoze mu kaseera kano? Weeteeke mu ngatto za Waiswa Mufumbira, kiki wandikoze? Golowooza ki kyaliko? Kakati nno ke kana akaseera kaabe kasinga obbeetaagiramu mmwe bannayuganda okumugumya n'omuwa essuubi, kubanga newankubadde omukyala avudde mu bulamu bw'ensi eno asigadde taweereddwa ddembe lye nga ye kujja kunywerera wamu eri mukyala we, kujja kuba kuliisa evvannyuma eri mukyala we asigadde adetainingiddwa. Tugenda mu maaso n'okuvumirira n'okuvumaganya ebikolwa nga bino. Omwaka guno bukyanga gutandika nga twakava mu kalulwawo aka 2026, abakulembeze b'ekibiina kya National Platform bangi bakwatibwa, era eŋŋambo zaayitingana nti gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni tumuhabura erina olukwe olw'okusaanyawo ekibiina kya National Platform
kubanga kye kibiina kyokka kyokka ekyali kirina opposition entuufu. Ebibiina byonna byonna nga byegatta mu interparty dialogue, ekibiina kya National Platform kyagaana okubeegattako. Kino nno kyaluma nnyo gavumenti era nga balaba tebalina ng'eki gye bagenda kufunzaamu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tewaliwo kibiina kyali kizze nga kiri serious nga kyetaaga buyinza nga kino. Bino byonna ebirala bibadde bijja naye nga batuula ku mmeeza emu ne Museveni basobola okuteesa. Kyagulanyi yagaana okuteesa. Kati embeera eno obunkenke ekibiina kino bwe kibadde kitadde ku gavumenti gavumenti yeekanze esindiikiriddwa nnyo ng'ekoze n'ebitakoleka, ng'ekoze ebigiswaza, ebigibwebuula, ebigimalamu ensa. Ekitiibwa kyonna kyekoleredde emyaka 4 n'ekitattana mu mwaka gumu. Era kibikkudde n'amaaso ga bannayuganda okubalaga nti gavumenti engeri gye badde etambulamu sitibadde yeeyo, kabadde katula nga keebisse. Bannayuganda baazibuka amaaso. Kakati ebyo byonna tuzze tubiraba nga bibaawo. Okuva etwalangirira protest vote, okuva ekibiina kino ekya National Platform ekyalangirira protest vote, gavumenti egize eri ku bunkenke yeekanze ekwatiddemu n'abantu abatasaanidde kukwatibwa. Ku nsonga ki? Olw'okuba nti bali mu butiitiizi bapanikinga bagezaako okudifendinga obuyinza. Tebaagala obuyinza bubatwalibweko bubaggyibwe mu ngalo. Newankubadde bali mu kaseera ak'okufa kwabwe. Tetumanyi Mwami Yoweri Kaguta Museveni mbeera gy'alimu, tetumanyi Janet Museveni mbeera gy'alimu. Byonna byonna bikwekeddwa, obujulizi bukeekeddwa, information tefulumizibwa. Batuuse n'okuwandiika ebiwandiiko nga bagenda mu maaso n'okuba nga bawooninga nga batiisatiisa oyo yenna anaavaayo n'akomentinga ku mbeera za Janet Museveni ssaako ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Era ne bateekawo etteeka nga liri mu ssemateeka nga liprotectinga first family nti oyo yenna anaalimenya ajja kusibira luzira. Byonna byonna babikoze. Batangira ki? Bagezaako okukola strategy empya ez'okweremeza mu buyinza. Bannayuganda nno tebandikifuddeko singa gavumenti yaabwe ebadde esobola okufulfiringa needs ezeetaagisa mu bantu. Amasannyalaze nga buli wamu weegali, enguudo nga buli wamu weeziri nkole mu kibuga Kampala, eby'amasomero, ebyenjigiriza, amalwaliro, eddagala nga mweriri. Naye obadde okimanyi nti wano mu Uganda fe abamu kubagabira amawanga ag'ebunaayira agatuliraanye amasannyalaze, kyokka nga wano kufe agaffe ge tulina tegatumala, gasiba gagenda enkya n'eggulo. Obadde okimanyi uniti emu wano egula $100,000. Oteekako amasannyalaze ga $1,000 tegalina kigayinza kukolera. Kyokka nga waliwo engeri y'okuprotecti yokka engeri y'okuprotectingamu deforestation mu ggwanga Uganda, netulima kusaanyawo bibira. Kati how deforestation is going to be protected nga amasannyalaze gali waggulu? Omwaka ogwagwa 2025 twawulirako mu parliament awo baminisita bagenda mu maaso n'okubebe nga boogera bagenda kubanga basa ebbeeyi y'amasannyalaze ebeere wansi. Bukyanga bakyogera tewali kyali kikyuseeko. Twetaaga okulaba ebintu bino nga biteekebwa mu nkola. Twetaagayo akakiiko akalondoola ensonga nga zino ezinyigiriza bannayuganda. Amazzi by'ebintu ebimu byandibadde ebya layisi. These are natural resources zitujja mu ggwanga lyaffe, munnansi yandibadde taddaaga nazo. Okimanyi nti nno wano mu Uganda ngezaako okukulaga wayise wakyali mu kkomera bya zaalwanirira gwe atabiraba. Mu Uganda enva za bbeeyi okusinga emmere. Naye nga those are natural resources eziva mu mayanja mu nnyanja wano ewaffe.
Waaki zandibadde ziseerwa? Kabonero akakulaga nti ennyanja yatundibwa, ebirimu tebikyali byaffe. Gwe munnayuganda wonna olemozza okuka n'okutegeera ki ekituufu ky'oteekeddwa okukola. Mugenda fundikira temuleseewo nsi eri bazzukulu bammwe, eri baana bammwe, eri migigi gyammwe girijja mu maaso. Olw'ensonga nti mwalagajjalira ebiseera byammwe okuteerawo abaana ebiseera eby'omu maaso. Na bino ebiseera bye mulimu kati bajjajjammwe baabirwanirira. N'ojja ng'obikkula ebyafaayo, eggwanga livolutingira ku ntalo, lize libeeramu entalo nga ligenda mu revolutions okweyubula. Kati ggwe onaabeereyo ng'ogaa bino tebikkwatako, tojja fiira bwerere no era ojja kufa. Naye ofiiridde ki? Eggwanga lirina we likwenyumiririzaamu. Olina wooli ow'omugaso eri eggwanga lino. Kale ebintu ng'ebyo tusaanidde okuba nga tubirowoozaako. Bannayuganda balowooza ku nkyukakyuka ssaako n'okulwanirira bannaffe abo, okuyimusa eddoboozi lyabwe, okuyimusa amaloboozi gaabwe. Abo bonna baditeiningiddwa, abali mu makomera ababuziddwawo, abo abattiddwa. Omanyi bameka abattiddwa nga tomanyi? Omanyi bameka ababuuzibwawo okuva mu kalulu ka 2021 nga ne kakati tebalabikangako? Obadde okimanyi nti information eraga nti mu Uganda mulimu facilities ez'enjawulo ezitwala ebibumba, ezitwala ensigo nga z'abakulu abamu mu gavumenti ya ggwanga Uganda. Kati abaana abo abazza babuzibwawo, omanyi wa gye balaga? Eggwanga lyaffe lyetaaga nno okusabirwa. Bino ebintu si byakusaaga. Waliwo abatufudde bizinensi mu organism zaffe. Kati bino ebintu byagezaako okuba nga bakola ki? Bawakanya. So ke kaseera muyimusa amaloboozi g'abo bali mu kkomera. Gwe osobola okuyimusa eddoboozi naye ali mu kkomera. Kizibu nnyo kati oyimusa eddoboozi. Kati ali mu busibe obw'omubiri n'obw'omwoyo. Naye bw'alaba omusajja ng'akyali mugumu aga n'emunsiba, Kyagulanyi asigala mu pulemu ekulembeze wange n'emunanzita. Lwaki abaana obuvumu obwenkanidde awo? Kakati nno ke kaseera okubanga naye abeetaaga. Abeetaagira ddala. Babadde basanyufu bambi. Mukyalo ono adde yakava mu kuba embaga gye buvuddeko. Babadde mu mbeera esanyusa. Naye bwe njogerera omwami ali mu kkomera, omukyala yeekawogo safaali na muzigo. Abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo. Katoman, Dubai, Saudi Arabia. Mwebale kwekumira ku mayengo ga Yugi Updates TV. Mukola kyamaanyi nnyo. Nagambye gwe agala otweyungako, okkirira wansi awaliwo ekigambo subscribe kikoneko otweyungeko. Waliwo obudde tewerabira bukoonako, bukuyambako okuleetera notification message okusobola okwalatinga ku information ebeegenda mu maaso mu kaseera ako. Abajja mu comment section ne muyiwawo omubiri gwammwe, nammwe mbebaza nnyo. Mwebale kusharinga, mmwe abasharinga, abatambuza obutambi, mukola kyamaanyi nnyo. Mwebale kusharinga, mwebale kulayikinga. Kakati tugenda kuba nga tukomawo tubabuulire ate amaziika gaddi, ye tugenda kuziika luddawa. Gwe ky'oba okola sigala ng'oli ku Yugi Updates TV. Tugenda kuba tukumanyisa byonna by'oteekeddwa okuba ng'omanya. Embeera ya nnaku, ya bunkenke, bya nnyiike, ne tewali kyakkola. Ekisinga okukwasa ennaku nti bba w'omukyalo ono wayiswa mu Fumbiro akyali mu kkomera. Tafunye lukisa kujjanjaba ku mukyala we. Ab'obuyinza baategera ku nsonga zino, wabula ne basigala nga bamummye bbeiro. Nejjo juuzi kooti yasalawo ne ruling out ng'emisango gye bamuteekako gibuliddwa obujulizi, naye ne basigala nga bamuterese mu custody. Kitegeeza ki?
nze naawe kugambye oli ku Yugi Update TV ko sinzidde oba nga otuwuliriza nze mbaagala nnyo weeraba. Bobi Wine is my president. Unless you kill me, I will say that forever and ever and ever. Ah, no. When you live in a state, The prison guard is worried about taking his phone. No, you're not fat.